Okay, nga tusinzira Kampala Uganda tubera ko kwanga tubawuliziganya na mwe mujibale ko kyemukwasaganyiza muli mutya buli mwaka deko wayo n'ogamba kamere ku lifestyle tugoberere n'aba mu ngalo zikumi nga nyonjo nga tukyali mu kaweefube okola kantu lwanyisa obulwadde bwa COVID-19 oba coronavirus mu ggwanga anabagambye nti abantu b'enjawulo bageza kubanga bavaayo okuyamba ku bannaabwe that is abalina obusobozi bagezaako kubanga bavaayo barespondinga ku mulanga gwaffe bayambe ku bantu government ya tongoza nakulala in fact okuyamba okuli ofisha kujja tukawo naye bana abantu obuntu basa kinomu bavudde okubanga bayamba tujja kutunulira leero omukulu amanyikiddwa nga the ghetto king. Ghetto king yoyo omukulu gwe mulabako and service ebifaanani bye ne video clips anazirabye nga ageza okudistributinga sente. Ghetto king yono yeyita king of all ghettos munsi yonna. Yomu kubavubuka abaina sente bamuita Nick Rasta ategeka the ghetto king. Mkwano gwange actually is a very good friend of mine. Ghetto king yomu kubasajja abasinga okuyamba abantu abavu abawejjere nga ina n'ekibiina kye bayita single mothers in Uganda. Single mothers mwayita okubanga ayamba mu kibiina kye single mothers ayamba abakyala abali mu almost kasanvu nga abawa akasente abawe betagisa ayamba mukwerera abaana baabwe n'ebirala. Ono omukulu sente weeri ebyaddala sikulimba nange nali nzirabyeko sinakinjo ziri yako sente ze weziri this guy bwatyo kyeyakoze yes to say nga yamula bifaana ebisaliikiriza asagale kwesa video clip yo cause of copyright n'ebirala naye mbagezaako bafuna ebifaanani bye okusa ku byandisivinze yazuukuse n'akwata ebbaasa n'akwata sente ziri mu kadde nga butaano obweza Uganda 5M so far ze nasoose okulabako n'akwata ebbaasa bubuli bbaasa n'ateekamu emitwalo etaano etaano 50,000 shillings mu buli bbaasa n'akwata kipiki kye kya redi kiri awo mu lujja kibeerawo nnyo jjukira babaganya ovuga emmotoka n'akwata piki ye pikipiki digi gye yakute sport n'ateeka ebbaasa ezo mu kibokisi ino kasero n'akitusibako bulungi nnyo n'akiweeka ku mugongo n'avuga bitundu by'omuzana n'amasuba omugwe mutu nga yeetoola kajansi omwo ng'agenda alambula bugeto bw'omu kitundu omwo ng'agenda awa buli nyumba nju ku nju n'agenda ng'akwasa buli muntu emitwalo emeka as long as oli mukyala jjukira abantu abawangalira omwo si tebalina nnyo sente va kubagagga ne mulimu n'abaavu abatalina abaadde bakola emmere yaleera bakola mu katale omukulu ono Ghetto King bagenzaawo emitwalo etaano etaano tebiriko musimba layini tebiriko mbu atagenda si gye bakiyama nedda yayise mbuyisi nga bwe nnaakusanga n'enkugwira n'ekusimba ezzike kati yagenza ayitamu ng'agenda watuuka ng'akusimba ezzike ng'akusimba ebbaasa ng'akusimba ebbaasa agabidde abantu abasukka mu kikumi n'okudda waggulu ng'agenda abagabira emitwalo etaano etaano era some of the people bendabyeko babadde so happy. Emitwalo etaano esaawa zino omuntu wazikuwa ng'oli Uganda 50,000 shillings olina gamba nguwadde ezzike eriiryo abaakuyambi okuyisa mu nnaku za kalantiini omusanvu ogusigaddeyo and oba togenda bula kyolya for the next 7 days kitegeeza omukulu ono asobodde okubeezaawo obulamu bw'abantu obusukka 10 in the next 7 days. Teyakomyo yaguze n'emmere eno yabadde yakakiga aba polisi n'emukwata jjukira polisi yabaganyogaba emmere bino ebyekyenyeje n'esooka n'emukwatamu awala kuba n'agiraagiramu n'abulankana naye guno omutima gwanjawulo nnyo nnyo nga bw'okiwulira yino buli muntu emitwalo emeka esike mugenda tukagenda sindikira abantu ku mobile money ono kyakoze azikutte n'ayitamu ku piki n'agenda ng'agaba zike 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 eza zino omuntu agamba jangu osula wanti sula matugga ndi wano ku New Park jangu okima akasanvu abantu batambula okuva matugga kilomita 15 n'agenda e Kampala ku kimanusu kasanvu oba kanaano okitegeera n'addayo ewaka ng'atambuza kigere kati omuntu akusanzize emitwalo etaano ku mulyango gwo tosusetuse tukoze eki abakoze ekyamannyo okulya kati akubeezeyo kaba kawunga abakugulira kilo za kawunga nga 10 naazikuteerawo awo kitegeeza oba omaze okufuna ekyemisaana eky'eggulo
ninge jenora bika tukuma mwa abana. So a very good, thank you so much omukulu Nick Rasta ajage na maso nokubanga yongero gaba nja kuamba tegeza kwa updates ze ninge jena bakwasaganyiza mwe chintu chino omukulu Nick Rasta ategeka center azilina era weziri ne basingo mothers achaba yamba nyonyonyo ya mu Uganda bofuna chance maite mu mumbuze nabagano mu mumbuzanze bofuna chance oboso kwanga okola chi obikwasaganya mwe balinyo kwanga mtu kubira kubanga mtu le flooding mu kumkutu eh batu okunamba Nick Rasta ne dabanange ajabatu kwa kompola mpola.